Wow, bweza nnyo bweza ddala. Ebiseera ebisinga tulina okuyiga ebintu bino ngeri bitegeezaamu. Tegedde otabuma bitegeezaamu kibulamu ojja kukola ebintu bingi nnyo. Osanga abatuuka lubaale ne bamumalamu ebbanga emyaka n'emyaka bakala lubaale tebamuvaamu. Tegedde ensonga zikola nti tezigguka lwa nsonga ya butogo bujjuddemu bwe mujje mukola mu nsobi ennyingi. Nzinza okwetaba nsobi ng'oluusi kirungi naye nga si kyekisande lubaale lunoona byewanga. Tokola kintu ky'atakulagidde kukola kakibe kirungi takiraba ng'era kirungi. Obubaka buno obw'omusajja ono okutematema omwana lubaalewo. Kigedde omusajja ono mulongo kizza buyinza bwakizza ye musajja nakutejjambiya kutematema omwana naye era yagala kutematema gwe ate gwe wamwaniriza mulongo kizza mubaka era kabaka yamutuma yajja nga ayambadde ebiddugavu ekkooti n'engoye ze ayambadde enzirugavu. Obufunya nnyo obubaka bw'ekkooti omusajja ayambadde ebiddugavu kabaka ajja kuyigga nnyo, ajja kutaayiza nnyo mpaka lw'olitegeera ensonga ze butya bw'oteekeddwa okuzikola. Obona okola ensonga za kabaka, ensonga za lubaale zijjeemu ebikoppe. Obeera obubaka bwe kye bugamba ekituufu ekibulimu ky'oba okola. Biyinza okuba ebingi, biyinza okuba ebitono, naye by'olina okukola. Tokola bingi bitali bibyo. Kigedde ekitundu kye bakulaga okukola kirala nnyo. Otematema omwana mutematema omutwe gwawala omutwe ekitundu kya waggulu. Nagambye lubaalewo natudde mu kitundu kya waggulu. Ekitundu kya waggulu kitegeeza ekitundu ky'obutonzi. Gwe mutwe gwawona guba ne gwa wali. Kyokka n'omukwatira okutematema ennyama ebitutematema ebitundu bino salasala ebitundu gy'emyeyo ebitundu bya lubaale. Lubaale alina ebikola n'ebikusike naye atudde ku bitundutundu, atudde ku myaliiro. Ogenda kukola ensonga za kabaka naye za bitundu za myaliiro. Nagambye lubaale atudde ku myaliiro. Kyokka bw'obuwulira bw'oti ng'owuliramu kirala nnyo. Kyokka bw'obutegeera amakulu g'olimu gali mu malala nnyo. Kitundu kino kitegeeza myaliiro. Ekitundu ekyawo lubaale n'ekitundu ekitutte ekya wansi n'ekya waggulu. Ekyawaggulu kitundu eky'obutonzi, ekya wansi kitundu eky'obutende oba eky'obuzaale kitutte ekya wansi. Naye mutemeko omutwe gwa wali ate mutemetema ekitundu ekya wansi okukitematema kitegeeza ki? Lubaale w'obutende oba obuzaale afugibwa lubaale w'obutonzi yamufuga. Ekitundu kirimu olimu olukiggusa ne kidda wansi oliko otereeza ekitundu kino ekya wansi kitereeza kibe n'obuyinza. Mu kika kyammwe mwalina obuyinza era mwalina embuga muleka kuba nga mwalina lubaale erateredde. Lubaale luno lubaale yakyuka naddayo mu makyusa gayitibwa makyusa gatuuse naddayo mu lubereberye kabaka nga yeddiza obuyinza. Obuyinza bwe bwatuuka kuddayo mulina kubukolera kubuggya gye bwasaasaanira. Lubaale lwagamba nti butonzi kino kikwate ategeeza bukkiro. Buli lwagamba nti lubaale ludde ku butonzi kitegeeza buli musamba gw'onoogya kwetaaga okukulaba okwetaaga mu bukkiro. Kangeze nti kabaka akunoonya olumu baakwagala ojja genda ku bukkiro. Bw'owulira nti Ndawula akwagala ojja genda mu bukkiro. Kiwanuka akwagala ojja genda ku bukkiro. Naye lubaale w'obutonzi alina ebitundu bibiri ate era ebirala ebimulimu. Waliwo ebitundu bye tuyita ebyokuliwa eby'amabanja. Gino emyaliiro gy'oloota giba gy'amabanja. Genda ewa Walumbe, genda ewa Nambi, genda ewa Bamuyana, genda ewa Kiwanuka, genda ewa Mayanja, genda ewa Kawumpuli e Buyego, genda ewa Muwanga, genda ewa Ndawula. Akadde mu bwabulamu kiyitibwa obwakalungi. Olwo wali bw'ojja mu kitundu kya Walumbe ky'ojjamu okuva mu Walumbe okudda mu bwabulamu myaliiro. Olwo n'afuuka omulamba omu ajjudde ayogerera mu bwabulamu n'alyoka afuuka kabaka ng'ali wamu. Olwo lw'omuzza ku kika. Tegedde amudda ku kika akoze ki? Ng'afuuse omu avudde mu myaliiro. Kye bagamba ogatta emyaliiro gufuula ogumu. Oba waliwo ky'owulidde nga bakyogerako ge makulu g'ekigambo kitegeeza. Kyokka mmwe mulina ekizibu kimu oba ebizibu musinga okuba ekino ekiri kimu. Olw'owulira nti Ndawula mpita. Nalusoba wa Ndawula ng'odda okugenda wa Ndawula. Nalusoba wa Muwanga ogenda wa Muwanga. Nafunye obubaka bwa Mayanja ogenda wa Mayanja. Naye ekituufu bwe kityo bwe kibirolowooza si bwe kiri. Nga bwe bazimba ennyumba nti bana omusingi ne bagusima kyokka baguzimba ate ne baguziika. Obuyinza obusooka ge maanyi omusingi muyimba kweyimirira.
ne bazimba koosi emu ku emmotoka madirisa, ne bagijja mu madirisa koosi kigedde, ne bagizza ku bbiimu, neva ku bbiimu ne batuuka ogikomerera, ne batuuka okugigaana ogikuba pulasita ogimaliriza olwo efuuke ennyumba. Bbulooka zino tezijja nti zijja kirindi, era bbulooka bateekako emu emu. Eyo gy'emikolo gy'okola, emyaliriro gy'ogenda okukola, ozimba emyaliriro gyo kunywera. Tegedde lubaale bwatyo bamukola. Wadde ng'okimanyi nti egenda akasolya, toyinza kusooka kukomera kasolya ku nnyumba. Wadde okimanyi nti ogenda amadirisa, toyinza kusooka ku madirisa kuba tolina ogenda gateeka. Kiriza osooka nnyumba ogizimba, ebifo bigenda okulaga ebitundutundu ebigenda okulaga bireerewo. Ky'ekitundu ekikubanja okutegeera lubaale obumutegeera, buli mutegeera ogenda kumukola. Naye ojja kutambula ng'akusumbuye kubanga omutambudde bulala.